era kujawo kabaka esawa yonna kati kiladuka esawa yonna kati kirale kulira kati kiragenda kusoka kwa ogomako mugwanga lya Sweden naye abaganda tutudde mutudde muganya okutaasa kabaka ng'obudde bukyali wulira kati kire sawa yonna yadduka bali mu kukontaininga mbeera eno mujjukira genda mu vidiyo gye nakola ng'ennaku z'omwezi 8 ogwokutaano 2024 nga 8 omwezi guno nayogera ku musajja gwe bayita Musaazi eyali akulira sekyurite ya kabaka namwogerako nga 8 genda mu vidiyo gye nakoze nga 16 nga njogera ku kuono sempije yadduse nembagamba olukiiko luleeta lutwama Museveni ne Katikkiro babuliisinga lutwama kyagenda okukola atandikire oli waakomye soko wulire bino eyo nga tuvuddeyo twabagambye omusajja yadduse UPDF negamba omusajja yadduse tumunoonya tetumulabako kati nnaku 10 Mayiga n'avaayo n'amenyawo n'agamba wamma babalimba oli yagenze kusoma twamututte kusoma Mayiga gwe osobola okutwala omusirikale okusoma nga UPDF temanyi ani yamuwadde livu wamutoloseza gwe omenyawo ebya UPDF bannayuganda ebintu bino bigatta Mayiga yatugamba abasawo bagambye kabaka tayinza kuddaawo mmule embeera mbi bakyamwekebejja era tayinza kumuvinga kuva mu mikono gy'abasawo mu nnaku 2 ne bamutulaga ng'ali Namibia nga yatugambye ali Bulaaya okuva e Germany gye baatugamba okutuuka e Namibia waliwo olugendo lwa saawa 14 ku 18 omulwadde ali mu kwekebejjebwa abasawo e Bulaaya tewali direct flight kuva Germany kugenda Namibia oteeka kubanga okola stop over somewhere omulwadde bamugana batya okudda e Uganda ate n'alinnya n'agenda e Namibia omulwadde gwe bali mu kwekebejja e Bulaaya Namibia eri Bulaaya abaganda waliwo ekintu kye mugatta oba mubirekedde kamalawo byonna nga bw'amazeewo amataka amalewo kabaka naye kino nkiddamu nkugambye baddeeyo ne baserebuletinga olw'enkwata gye tukuttemu ensonga ya kabaka ku ground balabira ddala ng'abaganda tebalina kye bakoze kye babasuubiramu si kye mukoze bawulira ddala nga bamumazeeyo ntwala omukisa guno bagamba muwulire ganda osome ekitabo ky'ekyabalamuzi waliwo omusajja Katonda gwe yali yaleeta okuyamba Isirayiri ne yeryamu olukwe yekka omulamuzi wa Isirayiri ebiseera ebyo omulamuzi ye yabanga kabaka omulamuzi ye yali amala ensonga mu kitabo ky'abalamuzi mulimu omusajja bamuyita Samusoni abamidiya abafirisuuti bamukwata ne bamuggyamu amaaso naye tebaggyamu maaso ga Isirayiri Buganda weeri tuludde nga twogera ebintu bannange kabaka ajjako Katikkiro jjako Mayiga jjako Mayiga ne mutwale mugana Mayiga vaawaawo Mayiga vaawaawo ne mugana bannange kino ne mugana kabaka Samusoni waffe bwe mumuggyamu amaaso ekisooka agenda kufa nammwe nkugambye judges mu kitabo kya judges genda osome chapter 14 15 ne 16 Samusoni bwe yatuuka ku mbeera eyo yagamba mukama leka nfe n'abantu bano bannange mugeze mukome ku Samusoni agenda kufa nammwe era atwala omukisa guno bagamba Isirayiri teyaggwaawo Samusoni yagenda n'agenda nabo Buganda yasigalawo ekyo nno kintomeredde wano
Banyarwanda mwe Museveni temuna gye muyinza kutu uwe wa mu mukama wa Yesu temuna gye muyinza twala Uganda gwe batungula Musa Musoni amaaso tebyakomawo bakulimba byagendera ddala mu maaso aha Judges chapter 15 verse 16 and 17 okay chapters onna 14 si yerimu okuzaalibwa kwe genda osome story yo kuva mu kuzaalibwa ojitusize ddala mu kufa Isirayiri yasigalawo oba temwawula kabaka wa kabaka n'obwakabaka obwakabaka weebuli obwo obwakabaka bwakayitamu bakabaka asatu mu musanvu nga bwo bubeerawo era gwe Museveni waba alina ekirowoozo ekyo nti Buganda ogenda kugikola ki ogenda gimenya oba ogenda gisaanyaawo tambula ogenda otule ku ttooyi ekigambo ekyo n'ekirowoozo ekyo okinye kikuveemu ekifurashingi kigende gwe ne gurupu yo mugende ekintu ekyo mukinye mu ttooyi ulira genda mu video gye nakola nga 18 ne 18 nga 8 omwezi guno ogwokutaano ne 16 omwezi guno kati njagala owulire ebintu bino obwakabaka bwa Buganda nga buyita mwogezi waabwo oweekitiibwa Israeli Kitooke butangaazza ku bibadde byogerwa nti Kapiteni Edward Ssempijja abadde akulira abajaasi b'ekibinja ekikuuma kabaka kiyite Kabaka Protection Unity nti yasuddewo obuvunaanyizibwa n'addukira mu ggwanga lya Canada teyatuwandiikira ng'asaba okugenda mukyala w'amayanja atandike okusoma okwetaba mu misomo gye egy'enjawulo yeroogina nga tusaba okugenda okweyongerayo okusoma bino kityoka abisambaze nga ayogerako ne bannamuwulire ku Bulange Mmengo n'ategeeza nti ng'obwakabaka Kapiteni Ssempijja yabasiibula ng'aliko emirimu emirala gy'agendako so si ng'abantu be babijeteka tiyadduka buddusi naye nga ffe yatuwandikira n'atusaba era tubadde mu nteekateeka mujjukira nga nabagambye nti yatambuza empapula eziri feeke nti agenda kusoma genda mu vidiyo gye nayogera nga 16 mujjukira nga mbatemeratemera byonna bwe byali yatambuza empapula ng'abagamba nti agenda kusoma mujjukira nga nakibagamba ono minisita wa Buganda wuno wanaabyogera nabagamba ntya kutegeeza abantu b'obuganda buna okubeera abamungi sekurity yanyinimu n'ey'obwakabaka era abantu bangi era tewaliwo kitwetagisa kutya ennyo kitooka agambye nti ebikwata ku neeyisa ya Kapiteni Ssempijja bakama be mugira PDF be basinga okuyimanya bintu by'abantu kwogera naye nga omusirikale waffe yatutegeeza bulungi nnyo ekiriwo yatwabirekedde be bannaffe ab'amagye Kapiteni Ssempijja yaludde nga yakulira ekibinja ky'abajaasi abakuuma kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nga yadda mu bigere bya Major Stanley Musaazi eyakyusibwa bakama be mu JPDF olw'okwenyo embeera bw'etyo bw'eri bannayuganda tulina okwebeereramu kadde konna bababikira Ssaabasajja kabaka wa Buganda naye nga tebannaba kubabikira Katikkiro Charles Peter Mayiga ateekateeka okudduka mu Buganda okwewonya ekibabu bannayuganda buvunaanyizibwa bwaffe okutaasa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kubanga olwaleero tasobola kwerwanirira ffe tulina okumulwanirira kubanga embeera gy'alimu yeetaaga obuyambi bwa bannayuganda w'owulirira bino abasajja bo bafunvubidde bamwagala mufu minshoni zaabwe zonna okutuukirira nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda taliiwo era ensonga lwaki bakola ekisoboka kyonna okumulwanyisa ye Katikkiro Charles Peter Mayiga menshoni ze zonna azimaliriza era ky'ovulaba nti bali mu kuteekateeka okutuleetera Katikkiro omulala si ku biragiro bya Ssaabasajja wabula ku biragiro byabwe bo batuteerawo Katikkiro gwe bawulira nti oyo abantu gwe bajja okuwuliriramu naye nga takolera bantu takolera Baganda wabula akolera abo Amayiga ne banne gwe bali mu olw'okusaanyaawo Ssaabasajja Kabaka wa Uganda
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is a kaire omusomo we kitabo era mukitwa. Nkosisa kisoko kya hinyoine musomo we nebyakula mene byaga. Nkosisa choto chino kyoita museta firwa. Nkosisa kisoko kya hinyoine kumbesura bune musomo kisabo. Buli muntu yenna ali ebulaya. Biza ziganyi, mafula ziganyi. Buli choko na kifitu kitamu. Era gwe tona chofuna, ekino choto kye nkosisa kyoita museta firwa no osomo lwe mikisa jonne jali mu kusumulwa. Mwabaine ebizibu balemeddeho tofumbirwa. Jangu ewange kwasika kakaire kusumuleka ebizibu. Genda mu video gye nakola nga naku z'omwezi munaana owulira obasa abagamba nti musaazi yabba ettaka yabba Kabaka saabibagamba nga munaana saabibagamba mu video nga munaana nti musaazi ne mbabulira musaazi ne mukyala we n'edduuka eryali mu tawuni wakati Gerakona mugezo wa PDF Brigade ya General Felix Kraije yategeza nti watu kidde kulonga tebannamanya maitre ga Captain Sembijja kichita absence from duty era message ya absent yatumidwa but message ya absent wetumibwa mu kitina maji tutandika kulondola before chi biyinza kusangibwa na yenge hicho tunachikola katutuma abasobola kutukira abatukira Jehova oba olutukusubira okubeera bakutegeeze bwezina bwe nako abiri mu ngotumu bara awe without official leave award simara butuma lokutuma message ya award tuteka u board of inquiry official no wachi yabula so butuma lokuzura nti dala kiyabula ngatumuja kustrings agama tsempija ya sikisidwa Captain Christopher Rutamu okulira abakumaka baka ngebya sempija iba binoonyerezaako sala gambye nti nno baleese Rutwama nti bali mu meeting kuteesa ku briefing kuleeta Rutwama mbuuza ebyo bwe biba ebyo nabiba letanga biri between Mayiga ne Museveni kati wetulabulira ebirala byetuyogererako byebikyamu ebirala byetulimba kwegamba ebirala byonna bye nababuulirirako ebife mmengo bya bulimba bye nayogera ku Kabaka bya bulimba bino bituufu kubanga be baabiwadde amawulire ffe twabyogera tebinnaba kutuukirira abaganda musituke mumanyi ekiri ku Kabaka mumanyi ekiri ku Kabaka nabagamba musaazi nembagamba sempijja nembagamba Rutwama Rutwama na ye kankubulire nawe Rutwama ne Rutwama namubalaga ne musaazi namubalaga ne sempijja namubalaga zampoma za satellite kati fete tuli wano kusaga abaganda nabasubiza nja kuba omuganda engolo ate njagala omuganda nga mukulukulu mu myaka 8 awo nsanvu ojjo nga ngalamba olumiddwa nnyo saba sajja nja kukuba engolo ntekeko n'omugere waliwo ababbi be Kampala ennaku zino balina emigere gye bakuba jja kugubya nakukana omugere ku mutwe newe bakire sawa mukaga mukubo wakati nge bintu abitutte nja kukuba omuganda omugere ku mutwe nga yeekaabya kaabya nga chansi weri ey'okukola ekintu mbuuza bye nayogererako okwo kwonna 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 bye najjawo we najja bino bwe nabyogera bwali bulimba bukedde bwebireeta bwe bibeere ebituufu mujja kakasa naddala abawakana abasajja mmengo negamba nti yo ye yatadde wa UPDF yagisiibula era bo ne bamusiibula agende mmengo Mayiga wakanya nti oli teyadduse Mayiga ye yamuddusiza lwaki
UPDF namo mucha ya galo kuno nye lesanga melega avude yu na gamba nti yeye ya mutade yeye ya musibude musibula atya mutuwala atyo kusoma anga talagambi mutuwala atyo kusoma without consent ya UPDF Mega ine chintu chali mu kukonteininga uchatudde mega wantu watudde yafuseewo atai kati yafuseewo na bufusi nokupama yapamye kubuli mega wapamye kubuli nzira mu bine bintu byenjogera ndi wa NRM kuba mu manyi nyo kugira his excellence wachogedde bananga nzindi we NRM wamma ah mega wotudde mu ntera wapamye bulange mega wapamye bulange ne tujja kuvulunga mu biwo nze kubuli Araganda musituka bintu bino tubyogera obudde bukyali byonna nga bwe twabyogera wikisi zigenda mu mmeka kati biibyo mu obukedde lw'ebireeta tumaze emyezi gigenda mu ebiri nga twogera ku babaka ba paramenti ekyo nkivuddeko ngenze kukyala tumaze emyezi ebiri nga twogera ababaka muve mu paramenti ngera tubawadde n'ensonga tuli mu kiseera mu 7 kya singo okwetaagira mu opposition Bwe muba muli baddala muveeyo mwalemeddeyo mumaliriza mututisa emisolo ne mukomawo nga bulijjo ne mujja mutuzannya ki politics ndaba gu politics guno ndagala kwebaza His Excellence Kyagulanyi Taata ogugwa ogukoze eggulo bwedda buli muntu akuba essimu agamba president yatugamba favor boss Mbana ya temu mweka soke mbabu ujiri. Musoke mwela ze mukama. Orwa nasare bedi. Generation ya fe. Generation ya mwe. Eyo. Kumaka tifetu genze. Mwaulida abana wevate soru na kule guru. Mwaulida abana wevate saku programu ya teacher umbuye. Neku mikutu joneje chuka chuka. Chicha chukujira mubwongo ba chitafe neba jajama fabari wakati bwembate mtu wei ambisi za kutujira tukole chintunga mchariwo abana bajako mzendi mugumu erisera bya Uganda byo maso biri wagumu abana chaba tulamu ne mubwongo ne mumitima kati bebulira dela beba bosi bebyo obufuzi eyi ntandi kwa sintono Inyotani kwa sintono. Mwebali nyumu mwebali ledalo kumanya chemuli. Awo temuvao. Mutambulilao. Uganda visera vya yevyo maso. Orwano biinzo kumanga tonaba biraba. Na ye ulira. Omuntu bwasimba. Ebili merye munimiro. Ye? Aina ruwaitamu wati wabai na nyanya nana banga. Asoka kukamuli. Ngazi ya kamuli. Ata nikile udalo kuli langa nakabugu mukamu kute na gamba ya. Ntebio season. Nagenda kuntengo. Nga esude ntengo wano. Kwa kama. Ata nikile wukulaba ama kungula. Ngarabe ntengo. Eriko. Ero womuntu asira nemu nimiro. Atandikira wo kubika ennyanya tezigira ne zitula wansi abatayagala mu muddogo nana agukura nange awayinza okumala mu nnimire naku bbiri nga tanyukanga kubanga ennimire esanyusa Uganda y'omu maaso mbakakasa Uganda yencha Uganda yencha beba boss mwe abaliwo ab'omulembe guno bwe mutasituka Museveni agenda bakutula bwamalo bakutula abana bamukutule bo bajja kutereza ensi yaabwe mbakakasa Dulinga waliyo na akimanyi nti feba bosi waliyo kadama yinza okwogera n'okumayengo g'ensi eno naye wawulidde abaana bwe bateesa obulumi bungi naye n'essuubi lingi ekyo kimala labayo bwe baamaze okutujira ne baddayo mu ga politics gaabwe as usual wulira ku politics wano
nsavu mutano bagala buwa ministry ya science and technology kukula chintu echi mbu kongira kuyigiriza abantu bwe banywa mwani obumbi nsavu mutano chana abantu wani agenda okubasonyiwa kati nze njala kubagulya because kituuse nga tebakyafaayo nti simanya waliwo agenda okukola vaccine endala yangwa obuwumbi 25 kati magoola bwe bamuwa obuwumbi 576 eno bwe basika obulala mu mwanyi kiki bagenda okuleeta innovation mu mwanyi kubanga abantu bwe bali abalina companies zaabwe ezirostinga emwanyi ezizisa emwanyi vitu zeekaliza kati innovation ki gye baleeta tukinywere mubikopo binene bya gama tukinywere mubukopo butono oba tukinywere mu disposable njezo tubawa obuwumbi 75 sente okwegamba bakwata omusolo gw'abantu bonna ne bagudiibuuda ne bamala ne bongera okukama abantu abali ebweru nze nno nyongera okuwumatiza bannayuganda nti bannaabe buli bwowulira ng'omusolo gukunyize oba oli kabaale oba oli oyima wemanya nti akunyigirizisa omusolo guno gwonna ye gavumenti ye NRM kubanga bannaffe tubagambye ne bawakanya abe NRM abasinga obungi bo bali wano abamu ku bannaffe bagabugambye oba gubanyika gubanyike tutuuse wano nga tubagamba zino sente zemuwa ez'okuyigiriza abantu okunywa emwanyi okunywa kaawa musize mu nguudo bannaffe omanyi kye bagambye bagaine edda tujaziwaayo kakati gwe buli munnayuganda akuba ekinnya manya sente zo bazikuyigirizaamu kunywa mwanyi oba kunywa kaawa bannaffe batuuse ng'ensonyi tebakyasirina bazinaabye emmaaso ate kino kirage ne bannayuganda bannange mutunuulire engeri gye mulonda mutuleetera ekizibu owulide mutuleetera ekizibu abantu be mulonda batabalumirirwa ate bwe mumala ne bugamba mukuwebale tulwanire tuli bameka tubadde wano nga bannaffe bagamba kimu siyite mwabaleeta endala siyite kwe katabuuzaamu nakubuuza nakka nti zino sente tezisobola kgenda ne okiwulidde oyo politics aliawo ffe bakadaama ne basekadaama twakitegeera dda ne tubabuulira mufulume palamenti nze mbuuza nsereka akulwaniriro kakasa ezo sente zebawaako nsereko n'atalaaga ensi eno okugula bayisima okugula n'omusajja alina emimu egikoma eno ku nkoona alina emimu egigwa olubege bannanga oli omusajja alina emimwa alina emimwa ezo zatalagamu ensi eno nadda eri n'agenda ajooga n'atwala ababaka ba palamenti abakazi ebweru n'abatuuse eyo muganda wange ezo sente kati wano bwajja n'ayogera era alesa akukoonyeemu akantu bannange nammwe mulabe bwe mulonda kakati abasindika mu 2026 musobole okulonda abawerako balwanagane ne Museveni 2026-2031 oyo ye politics abaddewo Museveni yabateeka njagala nkubuuze okakasiza ddala nti nsereko ali mu palamenti abalwanira kiki kye yayogedde ku basuubuzi jjuuza abasuubuzi beerwanyeeko ababaka b'omu Kampala Central nsereko talina we yalabikira paka leero Shamimu Malende talina we yalabikira nga be batwala Kampala abasuubuzi beerwanako bokka bwannamunigina bo bennyini be babiyisa era baba bamaze okwetegeka bonna baalidde ssente eno okuggyako ssenyonyi ye tiyabaddewo aliweeru wa ggwanga ssenyonyi aliweeru wa ggwanga abaana bakalakase ssenyonyi naye twabagamba bannange muve mu palamenti nga ffe tubimanyi mukama atuwadde ekisa okumanya miitingi z'ababano gye batuula ffe tubijja mu kabano mmwe gye mutamanyi na gye bibeera palamenti terina polisi tewali mubaka wa palamenti awo yali atudde nagenereetinga ekirowoozo n'akireeta nga kikye ne kivaamu etteeka eriyamba Uganda aba bano be batuula eri
Ne wamara okuchiisa ne bagamba tuchiwani nti majezi. Tuchiwani nti ani musasizi. Musasizi ne mja nkatinga. Mbere ningirangu tuise budgeti. Kati fetubi jamu kabano. Fetubi jamu meeting za kabano kumpoma satellite. Ne tubalabula ngo obudde bukyali kati mutubulira ngo mutulwaniride. Nseleko gwolwanirirani. Nseleko liwo opposition. Ngabo walwanirirani. Naye gwe sekinyo. Yana chinyo chiri kunguru bwe chiti sekinyo. Mbunene mmukura bubi. Mulabe mulonda mutumenya tuli batono. Kati echo abateeka masubi nti biya biri mu mukaga muongereka ababaka mweyongere okulwana mu paramenti ebyo gendo bigambe nnyoko ne kitawo ebyo byekisirubye gendo bigambe nnyoko ne kitawo fete mujja kutumanyira twaba wa solution twaba gamba muve mu paramenti ngoro mwalwaje mumwelene semse ndiye misoro twabagamba gina emyezi ebiri ogwokuna ogwokutaano Museveni aba abeetaaganyo in fact ogwokusatu ogwokuna n'ogwokutaano aba abeetaaganyo mugwokuna yasaba supplementary bill ogwokutaano yakasaba supplementary bill tuli ku end of year financial year na tulagamba wano Museveni wabeetaagira mu munyige kati otuletera ekinyo ku nguru honarebo sekinyo Feiz Excellence yatuzukusadda naatuwa n'obusobozi obubasookayo paramenti y'abakadama yagaba dda solution muve mu paramenti ne tubakubira n'amasimu ne tubagamba mwayodde omusimbi fene mutwongerako emisoro olwaleero bw'osanga Kenny Lukyamuzi toyinza kukakasa nti nno yali abaddeko mu paramenti ekisanja yenna ali wali anywa wala gikongola ziga yenna ali wati alinga eyayokebwa abalongo alinga eyakwata ku Nazaala bwe kuna lebo Lukyamu siku. Temula banga muli bakabi. Bujja kucha. Nga toi nesante Museveni zaba wadenga toi inako ya dechi kumi teka wabi. Tua tu providing the solution iwano. Arana nebakona video zenja ulu. Netuwa kubila nama simu netuwa webi roo ozo vya fe. Mwebali nyo mwebali lidala. Ukututunda. Egulo tetwawulidde kigambo kya Katonda.